Nalukoola, za Mbaali Blasio Mukasa, Zahara Toto, Honorable Shamim Malende, Zabanga Semanenge. Zaake. Kati kyembadde njagala mu kyokka mukalamba Zaake Zaake. Bamugana ddi? Bamudwaliro ne kati tannamanya ani amukubye. Omusajja amukubye. Olirako omubuuza Zaake ng'olabye. Ani akubye? Sipiika. Sipiika. Sipiika yakubye. Yakubye akabala nga sipiika yakubye bantu. Tannaddamu, tannatereera. Naye nga lwaki mututuusa awo? Naye Pulezidenti Museveni twagaza ati nange. Olwo linda. Bajja muba kumwanyi yakubye. Mwanyi omwanyi. Okweyogera ku Museveni. N'ekimanyi nze ngamba Bannayuganda tuve ku mwanyi kati tulekere awo girima tugibaleke. Ate olima eki? Abantu tukulidde ku mwanyi, abantu bakuliza ku mwanyi. Bajagala nnyo tusinga, tugibalekere. Tugende tulime emizabbibu. Emizabbibu gyabakola gy'emboga zibadde eki? Twalima moringa ne bamutta, ne tulima vanilla yasigayo nnyo. Naye ensi oyo omusajja akola, akola akubyezaako awo ne si mubala. Wandikoze eki? Bajja kukwata ebbeere lyani ali okumpi awo omukazi. Ani? Kutaani yenna omukazi ali mu bala bijja wanabbanja akwate ebbeere. Sooka oti. Yogerera wano. Olugoliko prime minister kati ebbeere kati. Nange nsuseemu kiraba. Okirabe? Awo enkomera litagejja. Tadde ensiko zange ku lusuubo. Naye simanyi nze bw'abantu abandi okulya omwaka kuva gwatandika bwe mundeetera ekkomera. Olaba gwe wali weebaka naye yakusiya. Olwo just nze gw'osanga ne tulinnya ku siteegi. Simanyi mwe abandi okumpi mmwe. Waliwo akabajja akabya abasirikale ke batandise okutulugunya abavubuka. Kyokka nno olaba omukwatazi oli omwami. Olaba nange bwentyo nali ne Shubira nga twekutte. Oli. Yabadde ansibye nga naye mulimu bweti ate yali ali bweru. Bamukwate mu buli. Omusajja akwata omukazi balina okukomera. Abasirikale bafunye Ate omukazi afaanana Zuula. Zuula? Owa Haji? Yo yasuubiza Hajjati. Yasuubiza Haji. Gwe abasajja balina akakodyo kabi. Kaliwa. Bakugyamu engoye. Abasirikale. Abasirikale batendeka bikyaba. Ne bakugyamu engoye. Ne bagakutamu. Gaziya amagulu. Ne bafuna omusirikale. Ne bamuwa butita n'amayinja. Tomanyiira. Tomanyiira. Daawo. Alindako. N'abeera wa? Gwe kutama. Abantu bajja kulaba wendikuba. Kamu bw'oti. Lengejja baasi ekyo. Kati oli omusirikale okumala emyaka egi ng'ayiga kimu butida. Buli lunaku bakuba amayinja, eno bi, eno abiri n'eno abiri. Bannange ab'okuba ku baana bange amayinja. Naye oyo omusiru akola akubye zaake awonye si mu baana. Ate batagenda mukola ki? Era mbadde nja kumutuukako nti eno amukubira awo banga akuba zaake. Akubye ebikonde 4500. Kuba mbano kola kyegambye tokola bintu ojja kunkuba. Nkola nga akola yandikoze n'ali nazza abadde amukubiramu. Kola kyenkugamba tokola nga akola obusiru obukulu. Kuba zaake. Bw'akola, bw'akola ye zaake oyo bw'oya. Come over. Akolo. Come on. Omanyize leero obusungu nnyina bungi. Come on. Sooka omulekerawo kale. Jangu twogere n'abasajja. Akolo jangu twogere n'abasajja. Naye tamukubisiza busungu. Akoze eki? Akoze eki? Nze nkusonyiye naye kale. Ayi! Osonyiwa lwaki? Era omusajja yankubako eŋŋumi. Ani? Naye era okudda engulu ng'amannya agasirimu. Eŋŋumi omuntu okutta tewetaaga ŋŋumi nnyingi. Naye nange muna ebyokulwana bisi birungi. Nagambako omwana tulwane ku ssomero. Nasemba okulya ekigambo eki tutandise. Omwana yagira bw'ati n'angamba tutandise. Ngenda okuddako okubulira nga maama wange agamba jja ku lutunda. Mu ddwaliro kye nasemba owulira. Okuva olwo maama wange nanga toddanga mulwana ku ssomero. Badru yagenda okulwana ebikonde ebweru. Yali eno Uganda n'abitrainingira bbiri ne bamuwanga. Ne bamugamba Badru tokubye woowe. N'agenda ebweru. Simugira gwasoma okutandisa. Muleke kujja tandika bagenda gyongera. Badru baamukuba ebikonde e Canada. Tu, tu. Ng'ali Canada yagenda okudda engulu ng'ali ku ntebe road. Abayita ababi Kajjansi eŋŋumye nze ntuuse ku Zaake nange nentya maama ozetufu afaananaako Sebbanga. Nze abalugwala mwenna abali wano sikyagala kubabuuza wadde okwagala obatunulako munzijukizaako. If you are Lugbara, move on. Sebbanga wagejja bannange. Buli Lugbara ali wano geta. Leka gwe tobagwa. Ntandikire kwani nze obusungu. Leka gwe abayayi. Olugbara wali put up your hand. Leka gwe abayayi bakambwe. If you are Lugbara, Uli jangu. Alwa. Uyo mwami. Alwa. Uyo mwami. Bwe bakwatako kasani tonganya uli akuyako. Aliwa. Uyo musiru tonzikiriza kugenda. Sijja kukkiriza aliwa. Tonganya wuyi omujege oyo mu Lugwala. Ate tugenda nkutadde. Genda wuyo. Ekalira lwaki olusuku? Gwe mwe mwakubyako olwo. Genda nti omulabe. Genda oyogereko naye. Naye katulinde Olaba imani gy'ofunye. Mulasita gy'afuna wentwala ejjinja luli. Omusajja omulasita n'alaba Bobi n'aga imani eminnye. Ati Bobi Wine bw'omulabako tosobola sigala kyekimu. Buli alabye ku Kyagulanyi amasannyalaze gamukuba bw'otafukamira ofuka mu mpale okola owulira bayipu. Kati omuliga yalaba Kyagulanyi n'aga Jjajja Mawula. Mwana alaba Kyagulanyi bwa simayiri. Kuba mwaka kwana simayiri ero omwana ng'eri mu ntebe. Munyama entasekwa. Munyama entasekwa. Baba yalema entebe gende wali ngende wa. Aleme entebe y'omwana. Ani ati mwogere? Kimaze. Mwe mundagirire wali bali nakasero bali ntebe ngende. Atofaayo gyantugende. Njagala kubwatuka. Olaba bbomu ezo. Tugenda kwambaza jaketi ya bbomu. Munyamaze bwatuka mwana nti Bobi atule. Otuuka wali mita zinga abiri bonna kasoobaluka bonna bafa. Kasita babaluka nga besiga Bobi atula ku. Mita mmeka? Oshegere mita abiri. Bonna mita abiri bafa. Ate kati ogenda tukola omukisa ogenda baluka ne mutabani wo agalukiremu. Banna Maulana. Obusiru obukulwana. Nange nkalanye. Naawe bakusibamu. Bweda bakusala zawa kuzoka. Esole kujjukiza okaaba mangu sorry. Mwana musirabo mungu akutenda ate pulezidenti waffe atule mu ntebe. Njagala Yambala yambala. Mita abiri. Bonna bano babwatuka. Kati nze nvaawo ntya? Obaluse naawe. Ate ntya naawe. Obalukiramu okasoyirira wakati waali okumpi waali kasita obaluka nga Nembwatuka. Nga obaluka. Anti nze nvaawo ntya. Tovaawo naawe obalukiramu. Ate nga sivaawo ntya naawe. Kati gwe oyambadde bbomu. Temulina buno bbomu bwa kasita. Ate tuyina. Nzijeko ekijaketi naawe. Ogambye ayagala kubaluka. Kati nfuniramu wanaawe. Kati obaluka bw'okyagala ng'atula ku ntebe. Ebisigalidde byange bibeerawo. Bibaluka tetulonda byegatta buli ali awo tugatta. Balaba balina okunzikako abebakwe naawe. Kati gwe kyakukola ekintu kimu Kyagulanyi atule mu ntebe Kyagulanyi atula biki nga bebakwe tebagenda kunzikako. Tekutaasa ggwanga jangu naawe oyambale. Omwana soma mukatuni soma mu Kyagulanyi alindeko mwana. Kyagulanyi aswamamu afuna bamubwatukiramu. Naye bw'okubwatuka okimanyi dina Arsenal esamba basobole banyabo njagala obbawa amawulire agasinga obulungi. Olunaku oba ennaku bbiri emabega Man City Arsenal zaakubiddwa. Amawulire ago si mabi gye muli mukikubire engalo ez'amaanyi. Njagala baababye nti Man City bagikubye nnya. Arsenal sijjukira. Basobola obbaawo Arsenal. Ba Newcastle baaki? Fabamani abasuula Chelsea. Abaselu bakayimba kamu kufe kufa abalowooza ako katono. Katono ki? Tulina kye mutugamba. Katono ki? Bali abakubwa emirundi egi. Emeka? Ejja mudiringanya. Eyo ttiimu ki? Eyo Arsenal era yesamba. Embizzi ezo bazongere. Sorry, mpiseewo bantu. Bakagikuba emuziro. Nsiba ssente. Arsenal bw'egujjayo. Arsenal bw'egujjayo ekiro kya leero. Sebbanga. Nze okulya ebisiya bya Arsenal tesobola kujjayo. Wabirya dda. Wabirya dda bireke tutawaana. Tomenyeka nnyo. Tomenyeka nnyo. Tomenyeka kote nga nga lwaki tegujjaayo. Ng'ebujjayo etya? Era nze nsasira abasajja abalina abakazi nga ng'omusajja owagira Arsenal, mukazi we ali ku kizibu. Bane Man U yebonyebonye, Mukama tukolereyo ekyamagero naffe omwaka guno. Naye nga tukabye maziga. Naye nasaba essaala. Juzi baali bayinterviewinga abawagizi ba Arsenal n'aba Man U, nga aba Man U bakaaba bukaaba. Arsenal babadde n'essanyu. Babadde n'essanyu lingi wiiki ewedde. Bagireko interview ab'amasanyu ge Basebo ne bannyabo, oli ku BBS Terefayina ey'Obwakabaka bwa Ssaabasajja Kabaka Empologoma, era nga Ssaabasajja Kabaka Empologoma etudde Mengo. Wano we tuli tusanze omuwagizi wa Arsenal, amanya gwani? Nze Bukayo Saka Kasozi. Bukayo Saka Kasozi, Arsenal gyowagira? Yes, sir. Kuba kalulu ka Arsenal. Ah, asigadde kamulongi kalulu ka Arsenal. Arsenal kulira abazanyi babiri, abazanyi babiri Tina abasinga. Jesus. Jesus, Yesu. Eh, tina Yesu. Ate omulala? Ne Hoyland. Oyiraba owagira Arsenal, owagira Arsenal manisi. Arsenal. Oba owagira Bungereza, tiimu z'ebungereza? Mpagira Arsenal, nze ndi wa Arsenal. Owulira otya okwaga Ndi Arsenal? bulungi, ndi wa tabu nnyo, ndi bulungi esina. Ovaga ki osindikira mukazi wo? Akimanye nti olunaku olwaliro Arsenal kasita egoba. Emundu egenda se jawosamu wamani tukabya amazigo. Basebo ne bannyabo, ku BBS Terefayina, ekikangabwa kino kizze kibaawo. Entakera kinywereza ekubwa omujega amanyi n'atamanyi ng'agikuba buli wagisanga gasiya. So naffe tetusudde eyo, tulina omuwagizi otusanze wano owa Man U, timu era tegerekeka. Katulabe ki kyagamba. Byebalesemu ogamba otya? Banyiikaavu, banyiikaavu. Yenna bwera buwooli owa Man U musembere wala. Gyebalesemu bakaaba, bakaaba mangu. Sembera wano, kamera eri wano eno. Sembera wano eno, ssebo. Sembera wano, wano TV. Naawe noonya tolda wano bwe tulina ebizibu byatufunye endwadde zetumayitaala bagira mami. Naye kiki bubaka kibaweereza mukazi wo kagayo? Kale tukitegedde, tukitegedde. Bubaka kibaweereza mukazi wo? Alinga embizi, bebatukubya awagira sema. Bireka abasanyalaze bagenzi bino otandika ogamba. Tiimu bwe bagikuba mukazi yakigwako. Atya ate abakazi abagezi akujja ku mupiira, akujja ku mupiira ng'ogulaba tolatolo Arsenal bagitimbaawo. Nze Yii! Nze nebateekako Man U, nsobola n'okulaba zino comedy, nsobola obeera nga kulyawo. Omukazi webaka mpozi nga talina kabina. Mpa kabina oba obubina twamugonza jakasamu atandika obwamba kose mulekerawo okukyusa ba waitress, tuba twakakebereza ono siriimu ne mumukyusa tunabeera na Embaleka alina infection, tunabeera mukebera. Nze bwe mba ndaba omupiira teri Tutere wali wa pharmacy tumanye. Man U ezanya, ezanya gundi. Abakazi bagezi. Banga ng'ombuulira. Lindako, oli mukulaba. Man U Chelsea. Mukazi mugezi ngajja. Ndika. Tata Ibra. Nakyo. Lwaki olaba omupiira bannange? Jjukira ayambadde ka night bannaye, najjawo mu ddiro ne yeeronjawo okukoolakoola. Taata Ibra wangi, kyokka olaba omupiira bannaye. Kati nze nkoze oti? Ndaba mupiira. Eh? Bayo ndaba mupiira, ndaba. Abakazi bagezi ng'ayingira ekisenge. Rashford. Bw'ayingira ekisenge ayambala esuuti ya Adamu. Wagirandibwa. Ng'ayambala suuti ya Adamu ne Eva. Eki? Ate balina engoye, baali bwereere. Ngajja mufa. Eh. Asikuze rei wagirandi basingira ebijja. Taata Ibra, Taata Ibra, okyalaba mupiira gwo ogwa Arsenal? Wangi? Anti kati okyalaba mupiira gwo, eh? Wangi? Eh? Anti Garnacho. Mama ngira. Tosobola sigala ku mupiira gwo. Mukama. Twagala omupiira, nammwe gye mwagala oluzanyo. Bali akice. Tosobola bajjawo. Kazanyo kyakaliko. To love you to death. Love you what? Till death. Love you till death. Akamanyi. N'abazannyi abamanyi. Akamanyi, naye mugambe kwekebeza, oyo asobola okubonyabonya. Bawulalaga tetutagera munaye. Mukwano gwange, abasajja abali wano, bannaye, kino mukikomye, mulekereawo okukebeza nga mumaze kwegatta. Ekiro nga nambira pe. Nina mukwano gwange atya akawuka ka mugenya, newekuba akasabbuuni amira pe, ayinza okwesiiga akawuka. Mulekeraawo. Ate neyesa ebbanga. Sigamba gwe owebiviiri, naye oli talina biviiri, naye Mulekeraawo okukebeza ku makya nga mwakoze mutya? Ano kano kakiriki konna kyogedde kakikola. Obalaba abo ali ekiro nayagala akebeze, kumba akebeze ekyakawala kakera kudduka. Kudduka kalaga. Agenda osukka nga kayise mu